Akwatidde ekibiina ki National Unity Platform bendera okuvuganya ku ntebe ennene ey'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olw'enkya akalulu agenda kanoonyeza mu disitulikiti ey'e Lwengo. Eno asuubira okukuba enkuŋŋaana bbiri mu disitulikiti eno ssaako n'okuggulawo ofiisi y'ekibiina e Lwengo. Olwaleero nga basinziira mu ofiisi y'omubaka wa pulezidenti e Lwengo, poliisi efulumizza ebiragiro ebikakali eri Kyagulanyi Ssentamu by'alina okugoberera ng'atuuse e Lwengo okunoonya akalulu. Ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu rdc w'e Lwengo Ime Kateera, DPC w'e Lwengo Asiimwe Richard wamu n'abakulembeze ba nup ku mitendera egy'enjawulo basoose kwevumba kafubo akatakkiriziddwamu bannamawulire okubaako ensonga ze bakkaanyaako. Mu nsisinkano eno, omubaka wa pulezidenti e Lwengo Ime Kateera atubuulidde nti bakkaanyizza nti Kyagulanyi talina kuva ku nguudo ezimulambikiddwa okuyitako. Kaakati eyo Kiwangala agenda kubeerayo ne rally ayanjule na ba flag bearers abalala. Kaakati okuva awo agenda kuvaayo agende Nanywa mu kitundu ekibayita Nanywa mu Ndagu sub county. Awo nayo agenda kubeerayo ne rally. Kaakati bw'anaava awo ajja kuyitira mu luguudo lwebayita Lwakakoma Luyembe Muyanja Road agende ku Kyazanga, tayingira Kyazanga mu tawuni. Awo nga oyingira mu tawuni awo waliwo office za NUP ezagenda kuggulawo oluvannyuma ng'avudde ku ofiisi awo agenda kumalawo akaseera katono immediately ajja kuba ng'amala rally ye ng'ava mu district. Bano bagamba nti Kyagulanyi ng'amaze okukuba enkungaana ze tagenda kukkirizibwa wadde okufulumya mutwe mu mmotoka ye okuwubira ku bantu mu kitundu kino eky'e Lwengo. Tukaanyizza nti bw'aba ng'amaze kuva kugula ku ofiisi eri agenda kumalako eddakiika 30 zokka ng'agenda kuva mu disitulikiti. Ayinza kuba ng'agenda e Mbarara, ayinza kuba ng'agenda e Masaka, naye tewali kukkiriza okulaba nti waliwo egyayimirira awalala oba kukola kampeyini wonna gy'aba ng'ayita kati. W'agenda okusembera ng'aggulawo ofiisi z'ekibiina mu Bukoto West ekyazanga Town Council, Kyagulanyi takkirizibwa kuteekawo lukungaana era n'abantu abalina okubeera mu kifo kino beebo bokka ab'ensonga abakwatibwako ensonga za ofiisi eno. Akwatagane n'ab'ebyokwerinda okulabira ddala nti ennamba y'abantu enaabeera okugula ku ofiisi babeera batono, tewabeera bantu bangi abagenda kumenya mateeka gonyogeddeko. Kateera era alabudde abantu bonna okwewala okubemberera ku nguudo era n'ategeeza nti poliisi egenda kukwata era evunaane abo bonna abanaajeemera ebiragiro ebyateereddwawo. Baagala procession kugamba mujje nga mutambula abantu bangi muli mu luguudo, waliwo emotoka nene ezirabawo, waliwo eki nimugala bizinesi z'abantu n'emotoka okutambula. Kiza Hakim Saula avuganya ku bubaka obwa Bukoto South ku kadi ya NUP ne Kizito Abbas avuganya ku bwa ssentebe bwa disitulikiti e Lwengo bagamba nti wabaddewo okusika omuguwa okw'amaanyi ku nsonga ezimu wabula ezimu ne zibayinga. Nze nga ava e Bukoto South, ekibuga ekikulu ekya constituency yange kiri mu Kinoni, golooza lwaki rally yange teri Kinoni? Ekibuga ekikulu ekya Bukoto Mid West ye Mbirizi, golooza lwaki rally teri Mbirizi? Ekibuga ekikulu ekya West ye Kyazanga, lwaki olowooza mu Kyazanga temuli main rally, mulimu kuggulawo office? Okwo kwonna kunyigirizibwa neffe twakkiriza, naye banaatutambuliza mu bisenyi tujja kugendayo kubanga abantu bamanyi enkyukakyuka era bagyagala. Wonna wonna we bateeka pulezidenti waffe bajja kusobola okutambula bagendewo, sitwagala beekwasa ensonga yonna. Tukitegeddeko nti waliwo ensonga ezitakkaanyiziddwako kyokka ne basaba poliisi ereme kwekyusa ku ebyo ebikkaanyiziddwako. Tuli basanyufu nnyo nti bamututte ne mu byalo kubanga abadde tatuukayo, oluusi wabadde ayita ku highway ng'alina gy'alaga, abantu b'omu bibuga badde bamwota buliro. Katusabe poliisi nga bulijjo bwetera okufuuka kamiliyoni neyeekyusakyusa, ku luno teyeekyuse, bye tukkaanyizzaako bitambule nga bwe birina okutambula. Mujje twote obuliro pulezidenti wange, pulezidenti omwagalwa, pulezidenti wa generation eno, His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Kyagulanyi asuubirwa okutuuka e Lwengo enkya ku ssaawa nga 7 ez'amalya g'ebyemisana bw'anaaba ava e Masaka era nga wakukuba enkuŋŋaana 2 mu Lwengo mu kisaawe eky'ekiwangala mu Bukoto South wamu ne mu kisaawe eky'e Namanywa mu Bukoto West oluvannyuma aggulewo ofiisi z'ekibiina. Our power. NUP.